Kitalo omwami amanyikiddwa nga Kanyike era ng'onabadde supportinga nnyo abayimbi era ng'abadde abeera nnyo wali mu comedy store bambi kyaddaaki yatuvudde ku maaso olunaku lw'eggulo anti abadde n'ekirwadde ky'omutwe era ng'olunaku lw'eggulo bambi teyasimatuse naye tusaba omwoyo gw'omugenzi omukama agusonyiwe ebyagusobako era ne famire ye asobole okubagumya naye nga ye Zari the boss lady muyina maaso awo ngenda bba mukutuusaako ate ye Sesabad yakyekoze anti kyaddaaki yamaze n'asisinkana Zari Jaja Ichuli ne Mickey Stefani olutalo lwabwe anti lwaguddewo buto mukwano gye binagwera njabba nkubuulira naye nga kasoko okubaza gwe n'omulungi ya subscribinga ku Wonder Boy UG ti mukwano wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga nawe tena okusubscribinga mukwano beera ngo subscribinga kona ku notification bell ate tubeere nga bugire tuteekayo mukwano gwasuka ozifuna naye nga serabidde ababiva organic ono nga kwesa eddagala ly'obutonde okujjanjaba ate Hajati Kaloddo hakulombereddwa byonna ebyekutte nebita naye nga sikulwisizaawo anti Zari the boss lady olunaku lw'eggulo essimu ye baagibye era ng'abeegayiridde akugamba gwe wenna eyatuta essimu ye bambi osobola okumunoonyako ku bafamily members be oba noinbexinga baawe Lutaya Shakibo ate osobole ngoza essimu ye n'abagamba nti essimu asobola okugizzaawo ne Justin Turakuba mulimu ebifaananyi by'abaana bwe ate nga memories ng'ezo teyandyagadde zifiirwa so nno munnange gwe wenna yatuta essimu ye ate osobola okuba ng'omunoonyako ogimuddiza era ng'abagambye ekirabo atajja bba okwasaako ebiri naye nga mu maaso awo ngenda bba nkutuusako olutalo lwa Mickey wamu ne Jaja Ichuli y'okkuba Mickey simu zifane ndabye okoze sikiiti mbu Ichuli yafudde Mickey mbu Ichuli ng'afudde nojja ne weezinyaazinya oli omukyere sebo nze gw'okozesa mu kufa gw'otomanyi nti abakadde bantondo ongeza otya kufa sebo mu sikiiti yo nagenza ogiraba mu ddakiika ana ng'erina 10,000 40 minutes that's how Ichuli big he is okutta erinnya Ichuli olitadde mu content wo wansabye olukusa let me send you my lawyers eyo empale n'olukootikooti lwe wajja mu kyalo lukka you will know who told you to put the name Ichuli in your skit ng'erinnya Ichuli liri patented who told you of all things ongeza kufa nti Ichuli afudde n'otandika zina ate nawulidde asembayo ng'agamba Ichuli ebadde embwa luno lunaggwa ono sematalo gw'otandisa anaggwa Mickey tikitoka Ichuli gwazanye ng'omulambo sebo nfe essanyu lyo nga nfudde let me warn you Mickey nja okkuyiza olupale lwa wuzi kuteekateeka mu sikiti 1 nga tonkubidde essimu 2 tombuuzizza 3 ontadde mu sikiti ng'afudde awali omulema w'oyagala ofunyira engalo mwana gwe awali omulema w'ofunyira engalo era mu bantu bonna ongeza kufa kati tegeza kunjagaliza I'm going to look for you left right and center I will get you know your bashi wo gwowaana today this is what so ani yakugambye Mickey who told you to joke with Isma with death omanye ntya gye ntyamu okufa n'omusujja gunnuma n'entya ng'oteekako nti nafudde tofunyiranga ngalo wali mulema omukadde bw'omulengeranga kweyogeranga ku byakufa nange mmanyi kyenzirako lwaki okyenzijukiza Mickey why lwaki onzijukiza nti naatera lwaki kiki ennyo ekyo kyennakoze onzijukize yankosezza mu biwundu maama buli wenzijukira ewala eyo gye tugenda gye sitagenda kudda nenga maama n'olyoka ongeza kufa ovoolo things toyinza kwongeza ku bwa gavana toyinza kwongeza ku bwa MP bwe ngenda okwesimbawo ongeza kufa I'm going to send you my lawyers you will know tozanyiranga kulinnya Ichuli mu bintu byonna nonteekako kufa Ichuli nti nfudde agalifa nenva mu nsi eno maama nfudde bwe buli kyanga siriiwo ku nsi eno ddala abantu banneerabire envunyu zindye maama mbeere mu mwana ndaani nzekka agalireka mutabuliki maama
tonze tongezanga kufa saagala kufa lwaki temuwa abantu bakulu kitiibwa nkuze kutuuka eno nkolerera kiti nongeza kufa ofune sente Mickey let anyone tag you. I'm going to look for you. Once you see my drone, just run for your life. Kubangi no kukidnappinga mu week. You will answer how you related me to death. Yet I fear death. Don't you kufa mama. Ndio kufa ichori mama. Ichori ndio mama. Tandia kandio kumaka. Mfenga muozi tanafuga mukama katonda abana ngabe